Florence n'abakoza mukaluka sengonzi abapoliisi bamuje mujuma sel mu kabuga kerukaya ngavunaniwe kubigambibwa nti abadde atulugunya abaana babba n'okubasiibya enjala baana balya bukyanga mbeera naye teyeyongerako obunene bwatyo nga naye amagumba gatandise okufuluma ye sayizi ye bwatyo singa ofunako kyansi n'olabako abaana bano baganda baabwe bali abaana bataano naye mu bamama banje naye abaana batono akulira poliisi eno espirilian birabwa ategezeza nti waliwo abatemezaako ku neeyisa ya nnaabakooza ku baana bano nabo kwe kugendayo ne bamukwata maama waabwe namulabako abeerawa n'ekitundu we yali kisoga mukono yavaayo omukyala ng'omanyi wazala mu sengonzi omwana sengonzi lukka ng'obeera kalangala n'olaba abaana bo nga bafaana batugwa takyalira ku baana bo kulaba abaana b'embeera gye balimu n'osuula busuuza eyo n'abakoza amameme gamukubye nga yanukula ebibuuzo ebyokumukumu ebibadde bimubuuzibwa akulira ensonga z'abaana n'amaka ku poliisi eno immaculate nasimbwa era nga yeewozezaako nti abaana abadde nga abawa emmere naye empewo z'ewaabwe ze zibatawaanya ne tujjanjawo omutwe ne gugaana ng'ekintu kijja ne kimukwata mu bulago ne kimutuga era omukyala yamuwa eddagala erimuggyamu ekintu ekimutuga mukyala agaba ddagala ganda simanyi taata gy'abeera tatamu nanti anoonya ssente asobole anazinoonya paka ddiwa ne kalangala poliisi egalidde n'abakoza mu kaduukulu nga bw'enoonya bba ssengonze ne nnyina w'abaana bano omutuufu ebyo nga biri bityo gonza himbisibwa omutuuze w'ekisugu namuwongo mu banana zooni asabye abazira kisa okumudduukirira n'ensimbi obukadde mukaaga asobole okugenda okulongoosebwa enkizi eyamuviirako n'omugongo okumenyeka ono annyonnyola engeri gye yafunamu obulwadde buno n'agenda mu ddwaliro ekisolo abayo gye bamusindika emulago okwongera okumwekebejja naye ne batazuula kimuluma kawanza kugwala emikono omwaka gw'2015 obugwere bwagumizamu bantwara mu magwaliro goona kisoro omukolere za afya kiriniki bata mu masikaani bata mu x-ray obugwere bwagumizamu bwabura ono era bamugambye nti bakumukuba empiso nga buli emu ya 15 kyokka nga mu kiseera kino talinaawo wadde ekuba ennyonyi tetubadde tusaba buyambi abazira kisa abakozi ba gavumenti mukuru wa vision Robert Kabushenga n'abalala bonna n'abamama fina mwena mutukwatireko takyasobola kutuula wadde okutambula bwato n'alajanira abalabi ba Bukedde TV okumudduukirira ndikushaba obuyambi alina obuyambi batuukirire ku simu z'olaba ku TV yo.